Tuliambale ngule olutalo ngaluwete tuliambale ngule tulivimba muri Uganda ya tuliambala ngule zimasa masa olutalo ngaluwete tuliambale ngule tulivimba muri Uganda ya mwasize mutya bana people power akazindalo nkawade SG yamwage mama amje bale ko banange olunakulwalero nga bwe mmanyi tubadde tujivuga adigitwala nakasongola naye namwe bimakoze buyikwe mubirabye nti bibadde tebisobola kubalekera obulamu bana abantu batya nnyo ekibadde nakasongo ekibadde buyikwe bakibaleetedde akatengo promax era ne bakeera kutuwandikira ebbaluwa era ne bakeera ku diployinga buli wamu wonawona mu makubo agagenda nakasongola kubanga eyo abantu baffe babadde batulindiridde buli wamu wona eruweero ewa wonawona so ne bategeeza nti olunaku lwajjo mwa violating the traffic you can imagine ate nga bo bennyini nga bwe mulabye babadde batutambulirako nga bakuba bantiagasi n'ebirala bwe bityo so automatikale katengo kennyini ke kabaleetedde okukola ki okuyimiriza puroguramu zaffe so nsabiddwa okuba briefinga n'okubategeeza pulezidenti ajja tugenda ku meetinga tulabe ekiddako era tubayite tubakomunicatinge simanyi comrade waiswa nemujano wamuina kyemwagala kwongerezaako njagala okusooka okubeebaza olw'empisa zemubadde mulaga nti tubadde tutambula bulungi naye fenafena tukimanyi nti nno eggulo poliisi yabadde deliberate mu kublockinga traffic on one side basobole okufuna kyebeekwasa so ffe tusigale nga twolesa empisa tubalage nti nno tuli solid tetulina powa ate era tusigale nga tukunga bannayuganda nga tukozesa platforms zaffe ez'enjawulo people power our power of course babadde balina okutya kubanga bw'osindika omuntu mu lusaalu ate n'akomawo n'amakungula gwe naawe otandika okwewuunya nti ali misankumbi kikaaki so wabaddewo okutya nakyemalira twasooka ne tulanga nti tugenda abiimu n'ali ekyeggulo ti eyo gye bagenze tebajja sangayo bantu naye abatannaba kuzuukuka ne bamugamba nti owaaye batuuse naye nga bangi ne bakola byonna bye mwalaba mu abiimu buteerere abiimu yonna ne twogera nayo era nga bonna balinze enkyukakyuka ne badaagadaaga ne kamuli batuyisiza ku oldi kamuli roodi oluguudo olyo tiribooliboli naye era ng'abantu gye bali mujjukira olitini ye ne bagamba n'abasoga bakyali ku ki ku mulamwa ne bagaa katubalinde soloti baamala ennaku nga mukaaga esijja ajja kubabuulira ekisooka puloguramu yaffe bamala naye emyezi egi nga balaba luguudo ngeri gye bagenda kutulemesaamu wano tunaateekawa wano tunaateekawa wano tunaateekawa ebuyu kwe baakedde ku makya ne batugaana okuyita gye tulina okukola ki ne batusindika eri etaba mmotoka mwena mwayiseyo mwalabye ne tulaga empisa tewabadde jaamu wa traffic okugyako nga nubyani wagambye traffic eyaleeteddwa poliisi kakati mulabye olwaleero nakasongola balabye oluguudo lwonna nga tebalina we bagenda kutuziyiza kubanga luli lutya oleega otya nga bw'obiwulidde nakasongola poliisi ebirinnya emeggere ensonga ziizo secretariat omukulu Lois Davis Luwongoya asobodde okuba ng'alambulula kiki ekibaddeyo enakasongola era nga woolaba mu kifaananyi awo ekifo president w'ekibiina kya NUP mw'abadde agenda kimaze dde okuba nga kisiringibwako magye poliisi wonna wonna naye nga sigenda kubanga njogera bingi kubanga olwedde sekuritale w'ekibiina amaze okubanga ababuulira kiki ekibaddewo nga tukyagenda mu maaso munnange bana NRM bennyini na bennyini oba bokka na bokka ate batandise okukulumira ekibiina okubba akalulu
Omanye kyabadde Nakasongola tebabbye opposition aba NRM bo sorry ekyabadde ekisolo aba NRM bokka na bokka kwegamba babadde balwanira akalulu mbu abatuuze b'ekisolo babadde baagala NRM leaning candidate ate mbu akakulupa akamu nga kaagala ono gwe baawa flaga bibino NRM candidate w'ekisolo agenda kuwangula lwa kwagala kw'abantu agenda kuwangula lw'abamu abati okuswala eri pulezidenti naye ba abantu tebamwagala eri abamwagala abatono naye majority eyagala independent oli ayinza okuwangula olw'amaanyi g'emmundu egenda okubeerawo n'amaanyi ge bagenda okuteekamu obutaswala eri pulezidenti Nene president yakirabye nti abantu baagala independent. Tetuwadde bantu dembe lyabwe kulonda candidate gwe baagala mu kibiina kya NRM. Wabula ffe tuteekawo influence olwa ssente abamu ze basasula basobole okuyita mu funa fulaga. Kintu kiswaza nnyo ekibiina ekirudde mu buyinza. Kibi nnyo era kiswaza. Nze nga nze munnabyabufuzi. Kisolo yabadde yagala independent. Aba NRM bano ab'olubatu balina gwe badde baagala. Kinarekawo ekibiina njogedde mu ngoli NRM kakongoliro ebigambo ebyo yaboogera n'akalulu nga tekanaba era ndowooza results mwazirabye ezaavudde mu kalulu essente tegula buli kimu bantu mmwe batutangaziza ate bannakibiina kya NUP bo boogera ki ku kalulu kano akabaddewo bibino Bense bali eyo baliyo bapanga mukaakwe eggulo bamwambaza amakanzu ageze mengo obuwala atabonna ne babutwala beta de maso nega bayina kye bagambe gwanga president walabye omutima gwa ina love ku president ku kabaka waffe bwabadde atandika oluyimba nasoka nayogera kabaka nayogera kabaka wa Buganda namwogera ku eyo love naye olwa tugenda gundi tugenda Nakasongola Mumpa kumafuta na yu nchisao. Nesimu yange ya yatika. Wenafuna aksidenti. Esimu yange ya funo obuzibu. Esimu yange ne yatika na jiguira. Ne yatika. Chovola ba nosteri kiri ya ulunji. So enonjazike. Mtu enayi nesimu enkadeo yao UK. Onkubida nunga katongole. Na ichisimu change chikadeo. Notashisua mdusty bin. Nenchuo mtu omu. Na chinde teda. Sina simu. So kufana bibiri kubanga lowa no balaga wano kati mulasi kya chikola maze miezi 3 sibalaga wano mulira kino muchiulira kino simu ni musajja munako kyejo na yemwe banange Bobi Wine katonda ya muwa katwagale Bobi Wine president Kyagulanyi omabe ne bintu bila abasajja babiraba babera kuzira ivu bali muziroji omusajja atambula gwanga Na yaba baka ba parliament mutukose bubi. Era ba mutu gamba tetulumba babaka na mutukola bubi. President waffe mwamulekera omulimo gw'okujjako Museveni. President waffe mwamulekera omulimo gw'okujjako Museveni. Bwe banga bafutu soja basobola okutambula kamuli. Ne bagenda beam. Ne bagenda suruti. Ne babde kisolo. Na wano mu Buganda. Mu Buganda kicho hizo gamati MP kyakulemeseza okujjawe gundi. Kyakulemeseza. Mwe muloza bintu bino tetubira abantu mwe. Muloza tuli basiru. Ba MP, this is your country. Bwe kiba wabine bintu bila musajja to president anayakuwa okuyimirira ku motoka waggulu. Nene webuza ba MP where are you? Bantu mwe bine byo kujjo kwesindikira ku kitebe. Bantu mwe bine bitu byo kwegiragira. Babanga lutamaguzo wa DP yasobodde okujja. Nemwe musirise mutunule eri. Nokubukiriza mukama wamwe. Nokubukiriza mukama wamwe. Mubudde bwakalulu awo nga mujja. Ewe mwesindika bantu mwe tukoye abantu abo. Goloza Edi Mutwe. Okutambuleze ngendo ze nana duka. Oza batakowa. Oza wanubia nili.
Secretary General mukama mwerido of opposition navuga nabera egwa nimwe temulabika zumanyi bana bantu bansubira sibalimba zema mira sana fozabo gira kukwaze necha wacha wadda zibira sana funecha wacha wadda mukama wafe gwe muloza yesi muntu taina business mama musingo obugagati taina obugaga bwe bitatagala kujja kubera eno kulya masape mama musinga femu Temula bika mama futa manji. Mwakati fewa katongo lebuno za tujawa mafuta agatamula no mkulembezi. Aba naba bodo za bagajawa. Ade wakanga necho kuliate chiri yo. Nizo bala gabi nalidwe kuguru na kulamba. Chikomando. Ani humu waka. Mwanga toso agenda pakwachi. Bwato agenda manafwa. Na wano ebu yikwe. Na wano ebu yikwe ne wakulema. Na wane bu yikuwe ni wakulima. O siri se. Elakati nga sinaba wapudeti ye chisuru njagala muli lize bino bino meseji. Ikindiri ya waka ba parlamenti. Mwana bachari wano. Mwana mwana wano bachari. Lopu senyo nyi. Ali wali. Goza David Lewis Rubongo ya taina family. Secretary General. Goza taina. Neno mla msajja watu wali. Wali, nabu baina. Che mugamba mwaku watu mulimo goku nule guanga ne muguba kwasa. Ntichagula nyanzi. Mugwa mwe. Na wano mbuganda na alisubi demunga. Kwa president kati constituency yote mulimo baka. Ye mobilizing davantu. Kwa bobi wente itaga mobilization za mwene constituency. Is laughable. Katonda ya muwa. Kachoba tunulira. Kato jaba tunulia beruwero, luwero, listi. Omukuru wa jakurugudolo wa abantu basimbye ebitooke. Tugenda kuita au. Neo sangenga brena na Kenya toli iyo. Osangeba alitemula vikasi. Maka no waloko no webu wa mnanika. Bana ange bine mitu mubijemu kusaga. Bana bafude. Abantu bali all attended they supported the struggle. The revolution. Omusajja avunze na chema lida. Obulwadde bumuluma. Abantu obalaba bulijala gabani lizo mulino mucheche mwagala Uganda nisiriri omusajja ba mwagala ali committed naene mudeyo musima tuli mu byamwanyi simanya bichi bichi kakati drone ina maule namba mira sana fa 0702 22 27 58 0702 22 27 58 kakati ngeze chisoro updates from chisoro. Mwena mchimanyi mkaluke chisoro tuina kandidentu wafe Tana Salim njawa kwebaza webale mama wange Tana kuyimirira wo newe simba mkaluke chisoro Tana Salim my sister. Webale kwagala mchuka chuka. Webale kwagala president kwa gwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Akaluka ekisolo abasajja batubye. Ne bawanguza candidate owa independent naye ngira wa NRM musima anesi gwa bichebyo. Owa inbuwa independent nenga mwawulira. Ballot. Abasajja babbye obululu muganda wange bana babbye obululu ne batikinga ne bakwata abantu baffe bali makomera candidate waffe n'alaja nanga abasajja bali mutikinga bululu amwala bazirizi mamba mwala bazirizi mamba ezali ekisolo abasajja batikinza obululu ne bakwata abantu baffe bajje ekiro olwokusatu ekiro ne balyoka bakwata abaana ba nupu ba agents batana ne babateeka makomera ne basalako buli wamu eggulo zadde ziwera sawa bbiri nga bwolaga nti ndi wa polling assistant simaba bayita bate agent watana Salim nga bakwata ne bakwata
nebatiki ngobulu. Kubango ono mwale ya wangu de girlfriend watafiro waga watafiro simo webe mpulide. Ngembera jebatatewo nebagamba chagula nyama. Saja bale saa manyi nebaga bopi waini. Ate amanyi chiga gai na wega temuchisolo. Neba chusa dia la fomusi. Niga matubatiki nzeni yupi. Era dia la fomusi za feze tuina. Abantu batikinze National Unity Platform. Abantu batikinze HTW Bobby Wine. Batikinze kwanga zen Bobby Wine na Mutamira. Alright Bobby Wine, logo leave my president. Ne batikinze Tana Salim. Museveni ekitabanga wo yasitula gundi zonna na gamba Bobby Wine. Gomanyi kisoro. Do you know chisoro? Umanyu, sometimes I tell you. Kweme utemu wekate manye katona chiyaba wakuchagula nye senta mbobi wai. Chisoro. Eh? Chisoro. Eh? Mbagambi chisoro siya abulijo. Ewa deba ajituma simanya bichie ni ale mubichi. Na yaba antubati kinze National Unity Platform. Nebatiki ngatana Salimu. Museveni yatuka kusimu na diwamule tile bifana njibi haba wala. Abe simbi yewe chisoro. Natuna na gane haba fenga bafana na bubi. Atono. Atono ya wagira nupu ni wamu gambo yo strong. Staunch. Wa NUP. Kama na basaji haba bakalulu. Babi ya kalulu katana Salimu. Neba kuata haba ntuba tana Salimu. Neche nyao baga amba samu kwe manji. Manji na zetana sali mtoku wa manji. Buba tu baba election ya Nyakato. Nefe our message reached to the people. The people of Chisoro. Muliwa winners. The people of Chisoro. Message ya fe ya tu katoti ya zetana sali mojafuka MP. Nchikuka kasa. Ne minister. Sigala guo mulimo guawe de tana sali. Ya daba saja wakubie, ni wakuteka mchoku satu, totia, my sister, you will win. Ene mbele ya bade chisoro, bulichimwe chigena masa chisoro, ne muku wataba abantu bafe, tana ne mumu gana ku webabalida, nga mchu usebi intu, tana yembira ya kalulwe Uganda. Elea biyaka lulu Uganda. Temuti ya bijaterera. Kakazi katu waka tulugunye zane baka gira. Ngaba mafia balieri. Ngaba mafia. Bagamba tukoze tutia. Okubwa wanguzi wa Tana Salimu. Ne mwanyinaze Tana Salimu. We are behind you. Mwanyinaze Tana Salimu. Togwa manye. Olimu wanguzi. Goma nyama nyichi, President Gaina. Nse Bobi wa inyoyo mna magamba msajia ina masanyalaze. Ense muagala. Ela tunulira ababaka abali yeyo. Mwembabu ulira. Mugera ne mutambula mubie nkudi ne mudero ne muderi. Nengende mpavu temufayo. Ne mubira bila kugundi. Na yefe tujia kuhimilia ne mkule mbeze wafe. Wange ense muagala. Ila mbagamba. Bana Uganda sagala mugwe musubi. Sagala mugwe mumanyi. Na ye byaka lulu byo. Bubyagenze bibatu batubye. Wabasajja basose ne bajja ku social media. Ne batambuzawo obuntu bwabo bwekiyaye. Musimaze Elizat C. Ne bazwa ba propagandist ben yalem. Ne fe bete bitumala mmanyi. Yonna je tulaze bibaswaza. Ensechi manyi. Tuili no mkulembeza ya gali wa abantu. Arete tugenda kuzikiza. Nchiba gamba. Kati Mr. Bitanu mpu gali ya kemetele meme. Atambuza bu video musima investigator. Awa kaluluke kweke mu Amerika. Kati ebete mnuli wa makulu. Oyo mumuleke. Kati wetu naleta mukama wafa abantu basinka nye bakola chi. Omayo tulano gamba kari laba village excitement. No gamba laba village excitement. Abo nate baina cheba tugamba. Ife tuasala wo omulimu kwa fe gukola.
era ukati mukaku eguru babambaza sebama amasuti baweta makanzu nibolekere mengo mubagira biki mukaku bafuna akasente sebo bakola kino bwe wakola kiri nenga ne wiche libali mengo ba mukaku era lekati bazeyo ada ichemuvuga chikuru chemuvuga chikuru chemuvuga chikuru na ense batunulide ense manye chokola chetumukola tuli ku NCK TV kugamba chimonte bobanga tuna subscribing akekade subscribing ringing that notification bell sharing liking ebisigadde bingi nyo tujja kubanga tambula omwe era njja kubanga bikutusa kusigala na fetu.